Asabo ne bannyabo kitibwa Sophie Gombe, the outgoing UMA president. COVID nga buli munnayuganda yenna nga buli muntu mulamu yenna mu nsi yonna of course etwaffectinze nnyo nti njagamba sekita actually yasooka okuggalwa bwemba nga ntunuulira ate nga tulina essuubi nti egenda okusimbwayo okuggwalwa. Tetukineneza muntu yenna azipase kozi naffe twagala okukolera omuntu omulamu. Tusaba busabi Katonda embeera etereere tuddemu tukole. Challenge esinga okuba nti yesinga obunene nti most of us tubadde tetulina business ndala nga tukola ku music tulya ku music too. Ground yaffe nga bweri embi nti tetunafuna nnyo government intervention kugezanga bwe mba njogera kino njogera nnyo ku copyright law etteeka lya copyright terinabeera enforced. Tuzze tusaba gavumenti etuyambe mu nsonga eno mu buli mbeera yonna naye tetulinafuna kuddibwamu. Kino kyeŋŋamba nti abayimbi badde bagamba nnyo abantu badde bagamba nnyo abayimbi temusevinga biki kino kivudde ku muntu wa sevingira cause twatandika mwezi gumu 2 3 4 nga bwe nkugamba ntusuubira okugula nti tugenda kuddamu okugula maybe okukola next year okuteerera obulungi nti omuntu ne waba yasevinga sente zaggwawo. Naye singa twalina etteeka lya copyright ng'omuntu alya ku ntuuyo ze nja kugamba worldwide bannabitone bwe bandibadde basinga obugagga. Singa kibadde nti ebintu byaffe tubiteeka kuba ne bweŋŋamba nti sikola nsobola okuproduce ng'oluyimba lumu ne nduteekayo ne ndutunda nti lusobola okumpeereza emyaka egiddako 5 nga ndya ku ezo which is not the case now. Kati challenge eyo gye tulina nti working grounds zaffe si nnongovu. COVID affecting ensi yonna so kati awo tuli mu byonna twesigama nnyo Katonda nga tusaba Mukama Katonda mmanyi kijja kuggwa. Mbadde president wa UMA okumala omwaka gumu. UMA yo nga yo yakamala emyaka 2 kaŋŋambe ekisanyi kyange kibadde kya myaka 2. Twatandika association eno ng'erina interim committee yali ekuliwo omwami Julius Taze. Bwe balaba bo tubeebaza nnyo olw'okutandikira omusinde guno gwe tutambulira kyabeeyi nnyo tukibeebaliza era Mukama basasulemu ne ttiimu yo yonna abantu be mwali nabo. Bwe balaba nti tutuusizza ne tugamba nno tuddeyo mu bayimbi tulonde. Olukiiko lwange lwe lwasooka okulondebwa tuteeka mu byafaayo. Mbadde wakumalako ebisanja 2 emyaka 2 kisanja kyange ntambuzaako omwaka gumu. Wa industry wenjirese of course it is from zero to something. Ekyo nkyebaliza Mukama nti tutambuddeko tusembudde ne banange bonna benkoze nabo n'abayimbi mbeebaza nnyo okumpa omukisa okunzikiririzaamu okubakulembera. Byensinga okwenyumirizaamu bye tukoze one is unity amongst musicians. Bwe ngamba ku unity ntegeeza nti wabaddewo enjegere zibadde zikutte wakati w'omuyimbi w'e Kampala n'omuyimbi ali up country nga benefits zonna ez'abayimbi ziri mu bayimbi ab'e Kampala. Mukama mwebaza nti enjegere tuzikutudde kati tulimu ng'abayimbi b'e Uganda si abayimbi b'e Kampala. Erina charters kuva mu regions ez'eggwanga zonna. Ogenda kulaba na Western Charter, Eastern Charter, zonna gyeziri era mbeebaza nnyo Mukama Katonda atuyambe ku ekyo. Kyensinga okwenyumirizaamu ekirala nti tuli tewabaddewo nkolagana wakati w'abamawulire n'abayimbi. So nga ate abamawulire ye mirror y'abayimbi to society. We produce our works ne tuziwamu abamawulire ne muzituusa ku bantu bwe kibadde. Wabaddewo obukubagano bungi oluusi oba nga tugula kigule naye kati Mukama mwebaza kibadde kiteredde. Era nsaba kitereredde tusigale nga tuli bannaluganda buli omu yeetaaga munne okukolaganira wamu. Ekirala tugezaako okulobinga government okwenforcinga copyright kikyali mu pipeline era mbasuubiza nti kijja kutuuka n'akakiiko akasigaddeko kagenda gitambuza. Ekikyuseemu kitono nnyo nti president yakyuse naye byonna ebibadde bikolebwa akakiiko temwalonda. Katono nnyo akakyuseemu nti president akyali Sophie, president ye White Benga as per the constitution. President bw'avaawo vice president definitely aba afuuka president. Yes. Mukama nga ye mubeezi nga mwongedde okussa ekitiibwa mu bakulembeze bwe mwalonda bwe mwawa obwesigwa. Yes, kijja kutambula bulungi. Of course wabaddewo ngamba tetwabalonda tetwakola kinga bwe ngambye nti yakamala emyaka 2 in existence. Kyetugezezaako okukola yes n'abalonda nja kugamba nti bayimbi b'e Kampala ne kati kyanjawulo kyavuddewo bwe tuddamu okulonda tulonda abakulembera akakiiko nga bayimbi b'e Uganda
kyekiri ekyabadde nti oluusi tubadde tetulina nnyo kinene kyakikolera kubanga kyekibaddewo so ne tugamba no tutandike kino tukimenyewo so kati okulonda okuddako that is after 1 year 2021 tuba tulonda akakiiko akaddako tuba tulonda abayimbi b'e Uganda ffenna I think ndi mumativu sibalinamu kubuusabuusa akakiiko kanke mbadde nkola nabo bamanyi ki kyetwagala of course twabiwandika wansi byetwagala betulina okutuukiriza era nsuubira nti bajja bituukiriza nga mubawadde obwesigwa yes bingi of course bingi tutudde tubadde mu first league n'otuleewa kano tandika okulowooza one family is very important nti buli muyimbi alina gy'ava buli muyimbi alina story to tell kati buli omu njagala reflecting nti akaseera kano kembadde n'abantu bange babadde bamisinga babadde bakola kitutuule tu okubeera awamu g'emaanyi kubamu akafaananyi ng'oli gy'oli ng'oli wekka oli ku island yo tokwekutteko ku muntu yenna kuba ffenna tetwenkanankana covid eno embeera weeri yes naye mulimu beetanyiza abatagifiirinzeeko yadde ya ekirala kyeŋŋamba nti omukono omugabi n'eddiini ekyogerako tukontolenga n'omukono gw'omugabi nga bwe tubadde ekya saving kikulu nnyo yes we must save but we must save for a reason byonna ebyemisomo egyo tubadde nagyo era tweyongera okuba nagyo ekyokuyigamu kinene nnyo kijja kunze kijja ku muyimbi abayimbi ffenna nga group nekiza ku muntu gwe omu ali eyo ne bw'oba nga toli muyimbi saving kikulu nnyo okukuuma obwa Sseruganda kintu kikulu nnyo n'okubezaawo emikwano kyanjawulo nnyo ate kyabukulu nnyo nkubiriza nnyo abayimbi bonna tukume ekitiibwa ky'obuyimbi let us protect our dignity tuleme like abantu betulaga buli kimu akavudde abaffe bubi oba birungi biki okay what we selling is showbiz abantu betulaga kiki tukola tugeze nnyo okulaba nti ate tetubalaga ddate waffe kututama yeah to protecting ekitiibwa ky'obuyimbi tusigale eringa gye tubadde tutunde showbiz kikyotunda werageeko tujjemu oba selfishness before you publish anything soka webuze kigenda ku affectinga kityo omuyimbi kubanga omuyimbi essaawa zino muganda wo mukwano gwo gwe mulimu gwe tulyako gwe Sophie bw'okola ekintu ekibi bajja kutwala abayimbi oba babaaki oba ntegereza Sophie bennakeera enkya nenayambula bajja gamba abayimbi bwe batyo soka tukomewo ekitiibwa ky'obuyimbi tuweereze eggwanga tulongose omulimu gwaffe ekyo tulina n'akakiiko kalamba akatukwasaganyako nti well waliwo of course challenges waliwo ensibe ezibadde zijja nga zikolebwa netugamba nti nja kuwa example nga band music tubadde tumulekeredde nnyo olw'embeera ezimu oba endala naye kati akakiiko ketufuba okulaba singa olaba industry n'ennyimba ezifuluma kati at least tulongoosezza buli kimu tugomye okuba kati njagamba nti nze Sophie abantu bange benakula nabo nabalekerera ne tubawa music omulala kati kanjogera ku Cindy atajja kunyigira manyi tajja kunyiga Cindy gyali kine Cindy alina like abagoberezi abanyumirwa dancehall music kati generation yakuze nayo ajja nayo ne bwatuka kati najireka ate tulongoose ekyo tuzaawo tutula ne twebuza ku bakyala babakadde Joanne Takawalya Mariam Ndagire Sophie Gomya nga tomujjemu mwakolanga mutya okuba nti kati okyaliko ne music wakyatambula bwe bukiiko bwe tulina webuli ate n'abantu abo nkubiriza nnyo abantu obeebuuzaako bw'oba otandika music naddala mu abaana abato go out to them mubeebuuzeko mwakolanga mutya kyalinga kitya n'ekirala bwe babayita for workshops bwe babayita for seminars please come byebyo bye tuba tugenda okwebuulirira tutuuse ekitiibwa kyaffe n'omulimu gwaffe nnyo I condemn social media bullying gikwanenenga nnyo but to an extent beba bullying oba nabo be bakiteekayo bwe Basseruganda buli bwe mbadde mbagamba nti tugezako kuzaawo enkolagana ya media which is a mirror of us to the society moto bridging up nti nze Sophie kyenja okubalaga kye mugenda okutambula nakyo bibiri okugamba nti stopping social media bullying naffe tukomye like tusengeje bye tubawa bye tuteeka out to the public togenda kunoonya Sophie ngoyagala kuvuma Sophie ku social media ne wakonya example nonoonyako ki okujjako okungamba nti ompayiriza ya naye togenda kunoonya kabi ku Sophie n'okasanga ogenda kunoonya Mariam Lagero ogenda muvuma nti ki ya Joanne Takawalya ogenda muvuma nti ki oba ntegeerekeka nti ekitiibwa kyo kiva ku gwe it starts with you
whatever you put out to the public abantu aba banoonya ebifaananyi era babinoonyamu ffe tubikola ne tubiteekayo nti gwe mwennyini omime sookayo wekitiibwa gwe mwennyini alwanyisa social media bullying sookayo wekitiibwa game kiki kyenfulumya nti kuba bwomanya buli kyoteekayo kigenda kudda mu future kisigalayo toba tokyeterekedde tu n'okukitambuza si kirungi kati olwo nze mmaze okunza oweno akayana nti I condemn the social media bullying kati ate nekiteekako mmwe ababitambuza kubamu akafaananyi kokikola mwanawo maamawo bino byonna tubiggyemu okubeera selfish buli kyogenda okukola weesooka weebuuze nti bwengenda okuaffectinga singa nze gwe babadde baaffectinga ndowooza boti otale otujja otukomye gombya nabukalu nazaalibwa Kampala nkulidde Kampala nfumbiddwa Kampala my political career kalenda yange mbadde nkirinako nti come 2021 nina okubeera okukiikirira abakyala ku LC5 mbaddeyo nga benchmarkinga okumala ebisanja bina nga nkitunuulidde nga nsoma kiki ekikolebwa kiki ekitakoleddwa kirinakolebwa kitakinakolebwa kitabwekityo nga bwe nkugamba nti kalenda yange mbadde ninako nti come 2021 nina okuyingirayo nabala nti bwe mbeera president for 2 years that is guno oguweddeko ne come 21 tuba tulina okuba nga tulonda but the constitution egamba nti bw'osalawo okuyingira politics constitution ya UMA bw'oyingira politics then eno oba olina okukita kati nga ku kalenda yange nkugambye nti mbadde nako nina omuntu yenna omulamu alina okwepima nti obudde bwe tulina kubeera bwenti ne bwenti ne bwenti but mu biseera bya campaign eno mbadde ngenda kubeera selfish nnyo okusigala nga ndi president wa UMA nga bwe nkola campaign mba neeyuzizaamu honestly mbadde situjja kusobola kuweereza abayimi nga bwe mbadde mpeereza luli ng'ate bwe nekutuddemu kati awo bwe nnemerako mba ndi selfish ng'ate eriyo omuntu omulala asobola okukivuga nga nange bwe nkola ebyange yensonga yokka sirekulidde uma nti olwokuba nina ensonga siibiki nga bwe bagamba simanyi enkokola tekiri yonno it is for career reasons nga bwe nakistatinga mu resignation letter yange I think it is a calling. It is not. It's sister saint, but it is a calling. Buli muntu gwolaba nga bude music nga agenze mu politics. It is a calling. However, sijja kwewaana nnyo nti gye tuli bulungi. Nga bwe nakugambye nti grounds zaffe ze tukolera mu size ennungi size zisanyusa. Government erina okuinterveninga etuterereze like erina okuteekawo copyright enforcement kyokka kye tukibanja tutereze grounds mwe tukolera mulimu twabere comfortable waali naye nga ne bwe kyandibadde kyo omuntu alina ambitions ze mu bulamu nti yadde ssente weziri omuntu ogamba nti nina okubeerako kino omanyi buli woyingirira ekintu mu bulamu bw'ensi eno obanga n'obwongo like si bwongo naye knowledge abagamba nti politics nti yadde ategeme bakyonoona bwonoonyi kino kyetuliko tukiyita buweereza oba nsitegeke nti kyetuliko tukiyita buweereza yes esenge ebaddewo nti politics zadde ategeme biki naye era nga bwe nkugambye luli as a musician by the way nasoma nina degree mu counseling psychology mbadde maliza degree yange mu political science nina diploma mu nursery teaching so kati bw'oba oyingirira ekintu okiyingirira ne ango gyolaba nti yegenda okutambuzaamu yes it is a data game but I don't call it a data game it is a calling kubuweereza ebbanga limaze nga ndabasaamu nga deputy mayor ebbanga limaze nga ndabasaamu nga councillor representative wa PWDs sirabyewo ddate yenna abeerawo naye ddate bwajja ffe tumwereetera ddate nze nkuwa ekyokunvuma nti buli muntu yenna alina aba ne timetable mu bulamu weebuuze mu myaka 5 weeraba wa mu myaka 5 egiddako mu myaka 5 egiddako neeraba nga ndi of course ntambula nzira waggulu sidda wansi nga mukama katonda yemubeezi plani zange zakuweereza bakyala kyensinga okuwekunda kyenasinga okubukamu kwe kulobinga kozi yes bateeseze situla ebirowoozo byabwe bye bateeseze si gwoteesa tokoza bwongo obwo kuba teeseza bwe kyogamba go back to them funa ebirowoozo byabwe nyangu obyo bateeseze nga bwotaddeko n'okulobinga abakyala tusitukire wamu tubeere nga tweweereza basabo ne bannyabo nina ekirowoozo ekikulembera abakyala ku LC5 mu Kampala district mbasaba muko obuwagizi bwammwe mbasaba muntume mbaweereze mbasaba mbakole mbeere servant wammwe mbasuubiza obutabayiwa nja kukola nja kubaweereza amukama ye mubeezi tiketi gye nzigiddeko nzize ku bwannamunigina lwa nsonga bweti nge nzija ku independent sigenda kweyawulamu nti aba NRM balina okukola ennyo PPP alina okukola ennyo DPFDC ffenna tuba tusitukiramu ng'abakyala yadde nga nammwe abaami mutulonda
ku lwa muganda wo, ku lwa mwannyoko, ku lwa muwala wo, ku lwa maama wo, nsaba mumpagire entukeyo tutereeze embeera y'omukyala mu Kampala.